Orencha, mtu subira mbiri kwa mugenzi, kugenda kujibwa we chengera, utwalibwe waliyeri ekalangala, village ekalisizo, chotela district obera anti vigil oba amazika, gaberanga gatekebwa tekebwa kwa kuna ku rest Sunday, agarabe angatikwa munsi ye yorubera, yojobera service joberanga semba yo, urono tumusibwe tumugament munange, ubola mirembe. Kati no manyi omanyi ime, tusoka tuwa wendo za zana, kubenga nti baso se zana ngatibana bakuja chengera, soka tuwa we zana oli, Abana bo mugenzi wali mukwetondera abantu buli obugweka tata wabugwe yanyiza ati tumale tukomeo mu uncut kalakata tuchia kutwalira noddala. Wane wakane tata jagalo kugamba ontifude baba John tumunda yesigenda kudamba kubira masimu baba John tata bata yagare chi Nigeria ngagamba mukubira John antereke chi Nigeria ngatumukubira ontifude ba ku church Nigeria manju jesura namuno tata aliwa konze munanga ali mundiro tata tumutute andese wone mama tusigate ofena de tata mulaba ndamubuza wali kabalaze manje wasiwe chano tata mulaba atambula kubamba dembera wano naye kwano kwanga andesewo tata munango kenze tata uzikira bulungi Bagenda mu kinaabiro nga tugamba byakola ebintu bingi ebiremesa sinaba kusenyama nnyo sinaba kukola ki byonna ne tubikola nga munafu nenva mu kinaabiro naline Tamale Junior nga nze muli maaso nga taata akutteko nga Gilbert bwati bwakutte nga ntambula twatuuka ku dining waliwo entebe ebeerawo Yanesika kwa mulundu gumu natula. Luzanga muli yalaba banfulumiza sigenda kudda. Yalawo ng'atudde ne mugamba ngenda kube bagata tufulume. Nali nkyayagala ngambye oleese etuuse. Nayanguwa mangu nali nyakatanda. Wetyo ne tugenda essubi. Era nga bulijjo. Sawa tano ne dachika anga hili ndoza. Dokita na kubira. Zinari ngani ngeze chote la jiyokole la. Dokita na ngamba wakuma kula wachifana ncheche hata hata. Ne mga matata mujukida. Unasembo wakumula wanga mkute mungalo. Nga musabira. Nene mga ambi naku satu. Zinkuwa detu dewaka. Na ngamba chila vika. Kuluno tata tetugenda kumusevinga singo kunuma guno mulundi gubadde gwa kubiringa asigala ne tata mu dwaliro nga tukoma wo wanda naye no tata takomye wo banaye abajajinga muzeyi temujajinga muzeyi bubi naffe tetumanyi nki ate lino lyonna fenna lyeri ne kubo lyetugenda okuyitamu Muzeyi abadde asaagasaaga nnyo ebigambo bye. Gw'osobola okuzaala omwana wo n'omutuuma n'abavumi. Nze abadde ampita n'abavumi. Gw'osobola? No, abadde akikola joking. Buli muntu ng'alina engeri gy'amuhandolingamu.
tweyanziza nnyo batuweredde omusabawo omukisa banange omukama afunira akafo akalungi Tamale kyagenze Tamale tabadde musajja mubi Tamale abadde musajja musaazi okusaaga kwe abasinga tebakutegedde naye ffe abaakula ne Tamale tubadde tumanyi by'asobola okukola ne by'atasobola kukola tumanyi lwabeera serious ne lwatabeera serious naye abasinga buli kimu n'okusaaga bakitutte nga nti ddala kyava ategeeza nedda yakulanga musajja musaaze era naffe tumumanyi ne mu famire Tamale omukama akuwa ekiwummulo ekyemirembe n'ekitangaala ekyolubeera kikwakire atebenkere mirembe tambula bulungi muganda wange.